okwenyigira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze Segawa Murishid. Mbaagala nnyo yonna amawanga gye musinziira okuba nga mulaba emboozi kw'ossa ne pulogulaamu zonna ze tubeera nga tubateereddeyo. Tugenda kuba nga tumaliriza olunaku olwaleero ne pulogulaamu yaffe ey'omwami kw'ossa n'omuntu gwe yateeka mu kasenge oyo amuwa obugagga. Tugenda kuba nga tugimalayo olunaku olwaleero lwakusatu nange Segawa Murishid. Nga wenna eyandiyagadde okuba nga tukukima okuva ku airport Entebbe okutuusiza ddala yonna gy'onaabaolaga mwana wattu omukisa ogwo weeguli osobola okuyita ku 07096 6852. Kale mwenna mbaagala nnyo. Nammwe abatawanyizibwa obulwadde oba ulcers, ofuna atban oba ekikeeto, owulira obujirita mu lubuto oba mu byenda byo, kw'ossa naawe ng'osiiyibwa amaaso, ofuna constipation, amwana wattu yanguyira okujjanjaba obulwadde oba ulcers, osobole okuba nga obeera mulamu obulamu bwonna oba okutuukira ddala Katonda bw'anaakujjulula naye ng'obulwadde si bwe bukuggyeewo. Kati kaakati ayagala okusala omugejjo naawe kye kimu, oyagala kkendezaamu ku size, oyagala kujjako lubuto, mikono oba kusala ku bisambi, osobola okuyita ku eyo ennamba. Abasajja mwenna mwenna nga muli eyo nga mu butuufu mutawaanyizibwa ensonga zireere ez'omu kisenge, nga mu kisenge tolwayo dakiika emu bbiri nga mwattu gobeera okitadde. N'abamu oba okyali mu lugendo otambula n'oba ng'osirituka ekigo, naawe osobola okuyita ku eyo ennamba n'osobola okuba nga oyambibwa. Abasajja nga mutawaanyizibwa prostate oba prostate cancer, fuba okulaba nga ogijjanjaba oba omujjanjaba osobole okuba nga obeera bulungi, kuba prostate eyo ate era ebuza n'amaanyi gaffe ag'ekisajja oba ag'obutonde. Kale gwe wenna wenna ng'otawanyizibwa obulwadde bwa pressure, tofaayo oba ya wansi oba ya waggulu, mwana wattu osobola okuba ng'ofuna treatment. Yanguyira obulwadde bwa pressure nga tebunnaba kugenda nnyo eri waggulu, my hypertension crisis. So sobola okuba ng'oyita ku eyo nnamba osobola okufuna eddagala erijjanjaba obulwadde bwa pressure. Mwemwenna mwenna nga muli eyo nga mutwanyizibwa obulwadde obwa sukaali, sukaali mwattu tomukkiriza kukula gwe kasita obeera ng'oli ku pre-diabetes oba ng'oli ku diabetes type 2, osobola okuba nga ojjanjabibwa. Tokkiriza sukaali kukuba mu bituli ate mwana wattu kubanga ova mu bulamu bw'ensi eno. Nammwe abali emitala w'amawanga oba w'amayanja musobola okuba nga linene eddagala mulifuna mu nkola ya delivery, lisobola okutuukirako ddala n'osobola okuba nga wejjanjaba. Mbajjukiza eddagala lino eno lya abo ligenda kuba nga likolera ekyo ky'osinga okwetaaga oba ky'oludde ebbanga ng'onoonya, teriyina side effect yonna. Kale kasobola okuba nga tolekera pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero ate tulabe ki ekigenda maaso na byaggwera wa. Taata kw'ossa ne mutabani we twali tetumanyi muntu kika ky'ono gwe baali bakweka mu nnyumba. Ky'ova olaba nti ffe mu njogere ennyangu twalowooza nti gwandibwa omusambwa, naye kyonna kyonna ky'onoona omukyala kye yali ali mu butuufu naffe kyatulema okutegeera. Twali tetumanyi kigendererwa kya taata kuba nti nno yali ateresa omukyala ono munda nga bwemutunyaba oti yenna yenna alabikira ddala ng'omuntu. Naye okusinziirako ebyo byali batuma taata kw'ossa n'omutabani nga byeyongera otweraliikiza ne twebuuza kino kyandiba ki. Kale naawe osobola okiyita nga ggwe w'oyagala kubanga ffe twalowooza nti guno gwandibwa omusambwa, kubanga omuntu anywa omusaayi, omuntu ayagala amagi, omuntu ayagala ensimbi enganda, abaffe golozaayo abeera agwa mu muntu tulubaki. Kale bwatu taata okufuna akasente yali alina kukola gino emikolo wammanga nga bw'ogiraba awo. Oba ng'osiimye kuba mu ngalo ekitangaala kijje. Kati byebantumye bye bino byonna obirabye. Tolina ekimu kyembeseeyo
kati obanga osiimye yakamunaga nti byendeese byebyo ebikoya bikkiriza. Byebyo kubaba byebyo byendeese ekikomo kyokirabye ekikomo tokikutteeko kyekyo kyewantumye kyekino. Ekimpi nakino kyekino nakyo nkoze eki. Byebyo byebyo kati nobanga byebyo kati njaga kukola ki n'amagi ku buwa n'amagi nago galabye. Byebyo kati munange sente zewaŋŋambye okugenda erimu emanga mu kiswa waŋŋambye obukadde butaano naye nsanzeyo obukadde bubiri. Kwazi wangambi sizi nasanzeyo. Ate mpulira nga ne mutima gwange ntandise okutyamu. Kuba mutabani wange ono alabika atandise okunnyingirira. Buli kye nkola ayagala abeere ng'akitambuliramu. Okiraba otya? Oyo muleke tomufaako, nze nja mmukolako. Ayagala mmulemye wano. Gana amaka takimanyi nti gange. Takimanyi akimanyi. Oyo mundekere, mundekere. Anti munange oli mwana. Kubanga wakalaki mwana tulina mukwata bulungi. Kofuna tuli bazadde. Mulemyewo oba nedda? Ekyokumulemyawo. Asize mbadde njagala omukakkanyi bukakkanyi akole ki? Abeerenga ayagala kutegeera nzaani ajjampa ekyeggulo. Ekyokutegeera kuba ate obugambo ekyokutegeera ate watwate twategeeraga nti muntu yenna alina kukolaki kukutegeera. Nzikye mbadde njagala tumukkakkanya dde mu mbeera. Mundekere mundekere. Naye bye ate ekyo ekiggulo mwampulira nkaluubiriddwamu. Kubanga mpulira ng'ate mutima gwange tansi okukola ki okukaluubirirwamu eky'omwana okugamba nti omwana afuuka ekyeggulo naawe okiraba. Ekyo ndaba tekijja. Aba kye njagala tugamba abeere ave mu mutima muli guli omutima awo gulaba kubanze omwaje tufe ennaku zansabuseeko tesankubuulira amazima. Kati mwebumanyi noonya engeri gye mundekere nja mukolako. Kale si kukozesa bukambwe. Ayagala kummanyiira. Atajja kumanyiira nze mmanyi ajja kutereera. Mmanyi ajja kutereera. Mumanyi abaana bakola ensobi. Kale omajja atambulireyo mu banne. Kati ayina banne bagenda bamuteekateekamu. Naye kati mmanyi tujja mukwasaganya abantu abo babiri nze naawe. Akakkana dde mu layini kugamba bino ebyokulingiriza abiri nga takyakola ki. Nga ne bwe mba nkomyewo tanningiriza. Okirabye? Kuba zo sente mate zo ziri anti zo ziri tizaawe zemba betwali tugambye obukadde obutaano. Nfunyeyo miliyoni ngezi. Bizi nsanzeeyo ebisaaki tegedde. Ate ng'omanyi pulaani zaffe nga bwe zitambula buli kimu nga bwekigenda kikola ki nga bwetugenda tukibala. Wakati ali bwe zitandika okwetoolako kitegeeza nti nawe bye mba nkola biba tebikola ki biba tebijja kutambula nga bwetwagala. Naawe oyo omuwala tomulabangako? Kati weebuuza omwana wo sente azijjawa na buli kimu akijjawa omukyala omulabi? Awo nno munnange
Tuno waka mwendeese. Nesente mfunye yu ukadovu. Ukade mviri. Kwa mwazi tuagami ukade utano ukazi. Tukulabi seko. Nse yu ukadovu. Nse yu milioni mviri. Zendeese. Zirete. Omuchara ono tumumanyi. Walai ya Mungu si yanyo ya ma. Atenze mnali mwalani. Sente. Andese mion. Bili. Andese uya yutano. Na inda nasi kwezi zako. Atenze nisiga zao zizimu. Wase wazinda. Nisiga zao yeso. Ziteke nga woyino ziteka. Sente zino toziwako omuntu yenna. Kabeere mukyala wo, kabeere ani, okitegedde? Nkitegedde. Tewaba muntu yenna, yenna ndowooza zitwala mu bakazi. Sola zitwala mu bakazi. Toziwako omuntu yenna. Kyo nkikugambye. Era tewali kwe ngenda kuziwa. Nga bw'ongambye era bwe ngenda okukola ki? Ndo kukula nga kumambi. Kati nono, bina nga bicha alia. Ndiya sene sikila ziwa kumutu na hatia. Ati chobo mkoli la gende saa wazi nolete vyo kunyo wabi yangi. Kani mkwana. Kani yangu weke ila. Kambirete. Umwa anunu, urusi na ube ilanga webasi. Njagala wete gireze chicha abe ilako. Sabien kalese teka kaka munyake wakati so wichimuje atambula bulungi nyongera okubajukiza mwenna ngotawanyizwa obulwadde bwa ulcers pressure sukali kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga kusumbwa osobola yita ku 0 Chenda mukaga kaga munana atano mubiri. Oina amanyo okula mulimu kulimu gagenda gali bwebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala wa mayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini woli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Bali mu ggwanga lya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 6 8 5 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Sente ekula mulamu. Tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muno. Nze Segawa Murishidi. Mbaniliza okujja okujjanjabibwa. Ebyo nno munnange bino bisi ebiri wano. Nga ndaba sibibindaba sibitegiira. Sente ezo ziraba. Kwata zikwate kamu kamu. Ozikunganye. Oziteke mu nsawo yo. Togabirako omuntu yenna. Dindako. Kugamba zino, sende zino zona zange. Zona nzikuwadde. Zona. Zona nzikuwadde. Ati bannange oba nakuwaki. Kubanga. Togabirako omuntu yenna. Yene maani nempaako omuntu n'omu. Zirya wekka. Sisobola nakugabirako wadde. Ate bannange nobonsaba sisobola kuwa. Kubanga ngambye
Sobolirako omuntu yenna ekinakutuukako kyonna yagenda. Kyokka wannaye kati nga nze gw'olaba nga nyinza okukola ekyo. Sisobola kubanga bannange. Embeera ebadde ntabuseeko nze nkube mu kubanga ate kati naddamu okukaaba embeera y'obwavu. Era njagala olaba kati ne plan zaffe zize twali tugambye. Era kati era ngenda kutuukira ku ki nga bwe twabadde tuteesezza so kati ndabira ddala aha kino ky'onkoledde luba na lugambo nnyo okubeera nga ne mbuulira siina gwe nsobola kubuulirako wadde n'omu abalawalawala ate oba ky'onkoledde kiteesa ky'onkoledde kino makula nnyo nasobola okwerabira ekati yolingamu yoba agenda kuntandika ati antimpa ku ssente balabalabalabala ekiri wano nno zonna zonna zange zonna zizo zonna zange ate oba nze nkubuulire nakana akakomo kajeeko kamu. Kugamba. Soko nende kupanga, Kati, ongami nakanu koreche? Zona zizo, naka kumo kajeko. Kanu? Kajeko kamu kamu. Kamu kukamu. Kupanga mna. Kwatina weegendeza sikwatiramu akookubiri ate n'onyiigira awo nyinza n'okuzinzijako zimpadde gamba nakubeera mwegendereza leero sigenda ssula wamu leka naawe kwanze mbadde mmanyi nti okyaliwo akaseera akawera leka naawe tuwandiezo sente zo sente zaidi naati that one genzi bwotyo kubanga so kenzi kubanyiza n'okubanga nabanki abalaba ajja kujjayo akola ki wayinza okubaayo alingiza kati zukati byonna byonna mbitegedde nabyoŋŋambye nze ŋŋenda essaawa eno wandi badde olindako sinayo omwana mu byokulya bye yaleeteranga nnyina kosa n'ebyokunywa nga w'obirabyawo munonono mwe yateekanga kalifomu ge tutamanyanga gye yamujja bw'atyo n'asobola okufuna oluwenda olukuba nnyina empiso bw'atyo asobole okuba ng'atwalirako omuntu oli gwe baali bakwese mu kasenge k'omunju bannange mwenna abalina amaka amanene n'owegabeera nga si manene nnyo mufube okulaba nga buli kasenge mumanyi ki ekirimu we ba sitoowa omanye nti eno sitoowa ya kino na kino na kino. Mama embeere kutwala etya? Embeere ntwala gane baleko ndeetera ku kyakunywa. Nkubadde nga nkulowoozaako ne nga maama wange omubwati ali ku ki? Mamange obwedda ndi wa naye nga nageeweereza amazzi sigala. Ng'olabye maama. Mazzi mbadde baleko ndeetera kutuusi kanyweko. Musana guno ndaba eno gwaka. Kyeka gwe guleese n'obulwadde lwadde buno. Naye bujja kugenda mpolampola era ndi mugonvu. Ekituufu ekyandibadde okuwummulamuko. Njagala kuwummulamu. Kansooke neewunzike mu kana katonotono. Kankweka space maama. Kankuleke nga weebasa kasimukate. Kampummulemuko. Oteredde maama? Ne bwe ŋŋenda ndowooza. Nja kuba nkuyita. Maama nze kaŋŋende. Ddayawo tolina gy'olaga. Omwana ono wamusomesaako obusawo? Empisa aba azaagazaaki? Maama nti tojjukira nalinga mpe enkoko eddaga. Mba kuvuma okuzannya n'empiso. Yiyo empiso ali mujjukuba ggwe akuggyamu musaayi.
ng'obujja mwoza? Zina gamba mpiso mba nyisa nkoko ddagala. Ate katuwa nkoko masai gwandu wali obutwala. Mama wankoko. Anti nalabu ulimuradde nenga kankole. Mama wankoko. Mwini ndese ddagala ma. Mama wankoko. Sitani mnyomba. Mbunza bulijo nange nali njala tasa mama. Kati kwa kubanza mpiso. Anti wali muradde. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosana ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyini woli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 9 8 5 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu, tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Segawa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.